njagala mukkirize nga sinnabagenda mu maaso nsooke ntuuse okubagiza kwaffe eri umma y'obusiraamu mu nsi yonna n'eri umma ya Uganda mu kutwaliza awamu olw'okuviibwako omu ku baseeka abanene eyafudde olunaku lwa jjo, Sheekhe waffe Ismail Nkata abadde amanyiddwa mu kuvvuunula Kulaani. Radio ayo abagiwuliriza ne rediyo endala ezibaako pologulaamu z'obusiraamu, waliwo seeka abadde avuunula Kulaani mu Luganda, agivvuunula nga temuli kunanaagira, abadde asomesa bulungi. Sheekhe Ismail Nkata Allah yamujjuludde olunaku lwa jjo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sheekhe agenda kuziikibwa Emityana olwaleero ku ssaawa 10 mulimbo. Singa abadde wakuziikibwa Kampala oba oli awo wano sitwandibaddewo, kubanga Sheekhe Ismail Nkata abadde sheekhe w'amaanyi nga tulina okugenda okumuziika. Sheekhe oyo azaalibwa Mityana. Sheekhe oyo twasoma naye e Bugembe, yadde nga ffe twagenda okugenda nga bo bavuddeyo. Sheekhe oyo twasomera wamu e Khartoum e Sudaani, yadde nga nze natuukayo nga yaafuluma. Bwe yamala n'agenda e Saudi, n'asomera e Madiina, n'asomerako ne Riyadh. So abadde musajja muyivu. Umma ya Uganda efiiriddwa seeka. Seeka Ismail Nkata abadde ebigambo bye binyuma okuwuliriza. Tabadde mu bamaseeka bajerega, tabadde mu bamaseeka bavuma. Essaawa eno embeera gye tubaddeko mu Uganda Muslim Supreme Council, Sheekhe Ismail Nkata y'omu ku bamaseeka abatono abatasobodde kubaako na bigambo ebivuma bye babadde bakozesa. N'olwekyo tusaba Allah tabaraka wa ta'ala abeere nga omwoyo gwa Sheekhe agulamuza kisa. Ebyamusobako ng'omuntu saba Allah amusaasire. Era tusaba nti emizikiti abanaaba basobodde okubeera nti Sheekhe bwe banaamala okusaala dhuhuri bamusaalire salaatul ghaib. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam bwe yali e Madiina n'afuna amawulire g'okufa kwa kabaka wa Ethiopia. Bw'afuna amawulire nti yafa, Nabbi yalagira abasahaba bayimirire n'amusaalira, janaza nga teriiwo, salaatul ghaib. Amateeka g'obusiraamu gakikkiriza. N'olwekyo naffe wano we tunaabanga tumaze dhuhuri inshallah, Sheekhe tugenda kumusaalira salaatul ghaib. Twakiragidde dda gye tukulembera okubeera nti nabo bakola ensonga y'emu.